bana ye mugamba mutya fifiza kuyinjala nsubuga wano kansubire nti no muli bulungi olwero njagala twogere ku kigambo entalo bwobanga olwananga olutalo weewalanga okulwana entalo ezisukka mu bbiri ne bwobanga oyina abawagizi oba abawaga entalo tolwananga lutalo lusukka lutalo lumu oba bbiri lwolwana entalo eziwerako tomanya ani agenda okukuba essasi erisembayo ojja kulowooza fifi yaali nkubye nga muntu mulala yaali kubye era newooba wakunoonya gwokolako revenge oba wakusasuza oyinza obutamufuna omutuufu ku lw'ensonga abalabe bwebadde olwana babadde bawerako omugenzi Sheikh Nuh Muzaata Mungu amusaasire ebyamusoboka muwejjana yakozesanga nnyo ekigambo ekyo nali nakayingira amawulire awo nakayingira bukedde ng'akigamba nnyo ndowooza jayi yali wayuto dda kino nakyogerako dda namugamba entalo osise nnyingi osise entalo ennyingi ojja kulemwa okumanya ani akuba kendeezaako ekintu ekyokubiri muganda wange ng'oyingira olutalo sooka otunuulire bw'oyingira mu lutalo nabo like guruupu yo gy'ogenda olwana nayo okulwanyisa whoever you're going to fight bw'oteeka ku minzaani abantu abo ani asinga okufiirwa singa olutalo luyiika gwe oba bo oba mwenna bwe mubanga mwenna mufiirwa well and good ddamu weebuuza ekibuuzo ani ali ku front page ali ku risiki ey'amaanyi ali layikira okufiirwa ennyo okusinga abali mu lutalo wadde nga mwenna muli ku leve efiirwa mwenna mulina kye mufiirwa naye mulimu asinga okufiirwa yaani bw'obeera nga yeggwe nga gwe goba mu lutalo luno lwonna you being fronted erinnya ryo liggibwayo nnyo ze mmundu ku ggombolola ku lw'ensonga nti bayinza obutafuka singa kubali abangi bewaali eyinuliddeko nogamba awutalo tululimu bangi katululwane ali ne bafokasinga ku ggwoomu ate bano ne batakutaasa mu lutalo olwo oba ebigambo byange bitegeerekese mu gguruupu yammwe mwe muli muyinza okuba mwenna muli ku ggulu levo y'emu ng'olaba mwenna mufiirwa mu lutalo olwo lwe muba mulimu but ddako mu kasonda ke ewuwe weebuuze fenna tufiirwa naye ani gwe bafulontinze ennyo nti ye fifi lwaki fifi gwe bafulontinze oyinza okugamba kubanga nze mmanyikiddwamu lwaki bwebaa nze mmanyikiddwamu mulimu abalala bansingako ekirala nyinza okuba mmanyikiddwamu naye nga mulimu abansingako sente mulimu abansingako experience mulimu abaludde ku system lwaki nze gwe bafulontinze dakiika weekubeko mu kifuba olifurektinge ku bulamu bwe ogambe bwe mba nga nze gwe bafokasinzeeko abakubi bali be tulwanagana nabo singa bakuba essasi kitegeeza bayinza okwekuŋŋaanya bali abantu ne bagamba bano be tulwana bali kikumi katukwateko omu tumufiireko tubeeko kye tubasuuza kati mwe kye baagala okusuuza bwe kiba nga kisuuza ggwe ng'ate bano abalala b'olwana nabo bwe muli lwedde okulwanisa bali balinga abatakiraba nti ggwe ofiirwa basigala bakusindiikiriza ggwe ofulontinge deeka olutalo luveemu ze mmundu ku ggombolola ku lw'ensonga kitegeeza nti bano abantu bali bemulwana bwe banaafuna ekigurupu kyabwe ne kigamba katufokasinge ku fifi tumukube bajja kukuba babeeko kye bakusuuza by all means tebakulimba nti eri omuntu akuteeka mu lutalo n'atabaako kyakusuuza kaabe munafu wabaako kyakusuuza eyinza okuba nga pasentegi ntono naye abaako kyakusuuza mu butono bwa pasentegi ye so bw'okizuula nti nno mu gguruupu eno mwe mulwanira bano abakujajjatta bakufulontinga naye nga ggwe ofuuse main target ogenda okufuuka saddaaka ku lwabwe deeka withdraw olutalo oluveeko kubanga kitegeeza nti bwelwanakuba essasi erisembayo ng'osigaddeko kikuba mukono abantu abo bayinza n'obutajja kutwala mulago oba tebajja kukikola CPR kulaba nga bakuwa first aid so that ambulance egenda okujja oba omusawo oba poliisi egenda okujja okutwala mu ddwaliro ng'osizza ogw'enkomerero entalo zino oziweeyinganga nnyo I'll give you an example
fena tukubwa mungere mu bindala nimuba mu lutalo lwopima n'ogamba luno kambaleke baleekaane lujja kuggwa si buli lutalo nti olina olulwana si buli lutalo nti lwetaagisa amaanyi awamu oyinza okuba ng'amaanyi go gajja kusinga naye ogenda okibala abalamu goga nyinza okwolesezaamu obunafu bwange nga ndeesa amaanyi gange ng'ate tekiri worth soko withdrawinge naddala nga nkugambye nti oyambadde lugoye lweru lujja kugendako ebbala Kamiri yagambanga eddanga mukola ku interview ngagamba bukasito yingira omulimu gwaffe guno oba ofuuse mukinjaji ayambala ettaawo eryeru omusaayi ojja gufuna naye eriyo omusaayi gw'osobola okwewala okutonnya ku ttaawo lyo so ze zino entalo buli wajja ku social media n'okolerako bizinesi n'okolerako ekintu kyo n'otutimuka oba n'omanyikibwa bwe muba musukkulumidde kuffe abantu aba bulijjo nti nze omuntu owa bulijjo olutalo lwange lujja kuggwayo nga teri alutegedde naye olutalo lw'omuntu ow'amaanyi oba amanyikiddwako oba alina kintu ekyenjawulo lutya bwe lujja omuntu n'afungiza n'ag'omu buto abaako kyakusuuza mu ngeri emu oba endala ky'ova olaba nti olina okubala entalo ezo nga tonnaziddamu n'ogamba ono fifi fitoli worth my time ne bw'onootuuyana ggwe nkuzize yiga okuzira mu ntalo yiga okuweeyinga entalo yiga okulondobamu mu ntalo ogambe nti aa mubenziramu ggwe fifi toliiku wadde abalala bakulaba oyinamu ensanze sikulabamu nsa I will give you an example nze ndi muntu wa bulijjo naye nina entalo zeŋŋaana ne ŋŋamba abantu bakulabamu ensa naye nze ggwe sikulabamu nsa sijja kuddamu sijja kulwana sijja kuliplayinga ne muvinga onnoobulamu ne wabaayo ate entalo nga za for fun comedy nga tewina kyofiirwa onyumirwa bunyumirwa yes gye ziri tuzibaddemu ne bakuteeka ne weesanga wakati w'olutalo nga tomanyi gye lwavudde wabula erinnya lyesanze lize ng'omwana yawaasa omugambo kati naawe n'onyumirwa vibe n'opiikinga n'ogaa bandeese mu luno kankole ebifaanana nti nziramu nga tetubazzeemu direct n'okola ebifaanana trend ne yeeyongera yerinnya ne libeerako naye nga tolina kyofiirwa tolina just onyumiddwa vibe ezo entalo weezityo ezo oliwadde mboze enjoyinga bati olutalo lwonna nga mululwanira mu group oba nga mupretending okuba nga mululwanira mu group why am I saying pretending because in actual sense ogenda okudda mu bulamu bw'abali abantu abalala bakulimba nti mulwana wamu nga bo tebalwana nga literally bakunnyikayo mu lutalo dangeeka ofumiitirize nga tonnaba kuteekayo mmundu yo nga tonnaba kuggyayo masasigo ogambe nti nwana ne fifi nwana ne nora nwana ne dana nwana ndi ne esi ndi naani omulala mamdi nti nkuŋŋaanyizza ku luuyange eweze nti ye ku lwene ensindika mu lutalo naye ani akulembedde fifi dina agamba fifi kuba nora agamba fifi kuba mamdi agamba abasabule esi agamba kuba embwa ezo kati nze nga fifi oba nevayo christine nagamba tokikola ali omu baine bagamba christine byayogerako tabimanyi naawe ffe twakubakubadde embwa wano kukyalo kuba kati ba kisigalidde eri fifi okudda ewange mu luumu yange emu nsooke ndowoozemu ŋŋambe nyingira olutalo oba siruyingira bwe baba nga bali bonna bafokasinze ku nze bano baddina abalala bali eno tebabali nako kyokka nga fena tuli ku vita y'emu nfiirwaki weeyinga kyofiirwa inkeesi bakkubye essasi erisembayo bw'olaba nga tolina kyofiirwa yingira olutalo kuba bw'olaba ng'ofiirwa nga bali balwana nabo tebafiirwa banno booli nabo mu guruupu kyokka bakusindiikiriza withdraw obuseera businga tekiba ku kuwangula lutalo kibeera ku kuwangula ekyo gwe kiwamanya kiwafokasingako bwe kuba kukola kukola bwe kuba okitegeera nti fokasinga ku kiri ky'oyagala olutalo nga terulina nnyo makulu luleke si buli wamu nti olina okupuluvingirawo obusajja oba obukazi nti nze ndi wakabi naddala ng'oyambadde ettawuli eru ate oyinza okugenderera bigenda okuggwa ng'obadde weerwanyisa nawekka ng'olutalo ogenda olupima nga mutuufu gwe olwana ggwe nga woline mu kifaananyi taliimu kubanga nga talina waweeyinga ng'oli mu kwerwanyisa so weewala okwerwanyisa in this guys ng'olowooza olina gw'olwanyisa beebyo ebyange fefirakwi mukyala nsubuga wano kaŋŋende migogu nagisibadde giva ekirudu nninda gaali entwala tennajja